Bamubbyeko piki zibadde ssaawa 4. Zibadde ssaawa 4 piki eri bagitwala. Tumaze okulipootinga Yamala n'akusiba. Nsasula buli lunaku nga bokisa bajaaji modo eri nga yakavaako bwati yeetolola dda wano mu maaso gange aga piki agamba tonyongedde kabalansi kange kati olwo nzijukira mugamba nzijjayo 10,000 muwe wangambidde vaayo bagenda kusema ngeza okutuka bwe nti omusajja ali mu mugongo gwange nejjambiya bwe kugimukako piki nzire wali yagizeeko butta agizeeko buddawo entandikirawo enduulu walalala bano bagitwala bano nawe ne babuukira sinagenda nabo Musajja wattu akaabya amaziga ng'omutunuulira mu maaso ng'olabira ddala ali puzzled, ng'olabira ddala atidde, ng'olabira ddala ali mu fiya. Simattuse busimattuse kufa n'okubeera ng'anyumya emboozi eno yandibadde nga si yatuweera obujulizi wabula nga tugamba okusinziira akatambi ke twalabye omusajja yamutemye ejjambiya n'agwa wansi ono n'ajja naye n'amutematema n'amumaliriza nga tuwoza ti mu kitalo nnyo kitalo ddala nga zembuyaga ezikunta ati Mukama Katonda amusobozesezza okubeerawo n'asimattuka n'asobola okubeera nga ajja awe n'obujulizi. Yes, akalimu kaweddewo, entandikwa eweddewo, tomanyi wakutandikira, tomanyi kikyozaako, tomanyi naye at least ekisinga okubeera ekikulu nti Mukama Katonda akyakuwadde obulamu osobola okubeera ng'obeerawo. Tomanya ojja kuyiiya n'okwasaganya kano nakali n'osobola okubeera nga ozzaawo emmaali yo gye basobodde okubeera nga babba eya boda n'ebigambo bimbula. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yenna ng'ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okootakoota mu gaabwanda. Omulongo wa Swanga mu Luutanso z'akusabye okkalire kubanga Zebbulembe okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wenna ng'ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Koba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo Waswayi mutuufu okukuwonya embeera ya mbulabutuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752228 nooti 910 awo mube butoola n'omu Luutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiiri gye bitannaba kugwa kyankooto.